Mikwano gyaffe abalungi abatuuliriza tubaaniriza mu kawungeezi k'olunaku olwaleero tubaaniriza mu pulogulaamu emisingi mwebale era mukuliko ey'emirimu gyonna gye mukozeeko tugibeebaliza ku bugazi bw'ensi eno abali ku Salt FM ku bugazi bwayo abali ku 97.5 Mubende abali ku 102.6 Embaale abali ku 98.2 Ebusoga ate namwe abali ku 107.0 Kampala lero nzisomye bwentyo abali ku 95.0 Embalala mwena tubaaniriza era tugulumiza Katonda ku lwammwe 9.3 sijerabidde eye Fort Portal mwebale engeri gye mwagala mu Salt mwebalire ddala abali ku Salt TV mwena tubaaniriza okuva ku free to air okutuukira ddala ku DSTV tubaaniriza abali emitala w'amayanja ku Salt Media App abali ku YouTube ya Salt abali ku Facebook ya Salt mwebale abeesunga program ey'emisingi ate ne mudduka misinde ne mugamba tuteeko genda tubere mu program eyo naye nga sinabagenda maaso ne program olwaleero njagala okubeebazaamu ak'ensuso response ebadde nnungi nnyo nti mwakitegedde mangu kubanga era mwe mwakikwasaganya omwaka ogwaggwa mu mwezi ogw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 13 2019 bwe twagenda ku DSTV ate ne ku GoTV oluvannyuma mu gwe-11 omwaka ogwaggwa ng'ennaku z'omwezi 13 naye nga ebisanyizo twabituukiriza DSTV teyina kantu konna ke yatusaba wabula twasabibwa kimu kyokka nti baali tebalina space ku satellite nga tulina okunoonya kampani endala tuteekeyo Salt TV ku space ate kati bo bagidownloading ate baddemu bagireete bagituuse eno gye tuli so bakikoze n'obwesigwa naye omwezi guno ogw'omunaana endagaano eyatuteeka ku satellite which is a separate program ne DSTV endagaano eyatuteeka ku satellite yaweddeko twabasabye mu wiiki emu yokka era twakyogedde kuva ku Sunday abantu bonna mwatunga mwenna era bwe mwakyenyigiramu mwenna mwakijjukidde newankubadde nga ssente teziriwo bulungi naye ate kati tufunye n'abapya bangi abaganyiddwa mu Salt TV ng'eri ku DSTV nolwekyo olunaku lwajja bwe twagambye nti twetaaga $5,000 oba oluusi n'okusobamu katono naye 5 gituyamba okurenewinga contract ate 5 gituyamba okubaako ebyuma bye tugula ebinaatuyamba okuba nga tusindika bulungi sigino so twebaza Katonda nti omulanga abantu baguwulidde abantu bagenze mu Absa Bank batute sente ku account ya shillings batute sente ku account eya dollar kimu kye tukiriza nti wiiki gye twasabye wenegwerako ezo sente tujja batuzirina ate kitegedde mbadde nsaba nkikutegeeze era kitegeere nti DSTV ne GoTV tebatucharginga kintu kyonna naye ate buvunaanyizibwa bwaffe okubatuusaako sigino bwe tuba tunaabatuusaako sigino tuba tulina okusasula satellite n'olwekyo akawunti agamba nti ngitegedde kati era mbitegedde kati nga tosobola kigumiikiriza kugamba nti twalemeddwa okuzza obujja contract ya satellite etutuusa okugenda ku DSTV ne GoTV nga tosobola kumisinga channel zo zino eŋŋanzi akawunti kosobola tuyambirako ku mulimo guno mu kaseera akafaanagana bwe kati Katonda anaakutuweera omukisa akawunti ze zino eya dollar eri mu Absa Bank eri mu mannya ga House of Prime Ministries International akawunti eri namba 60 0 7 93 0. I repeat, the account number is 600 4793 410. That is a USD account in the names of House of Prime Ministers International. It is in the Absa Bank. Then the Uganda currency, Uganda shillings account is 600 29 76 81. Eya Uganda shillings eri 600
29 76 80M. Osobola okubanga tozivungisiza ziza mu dola zitwale ku account eyo ya shillings, ate osobola okubanga oyina za dola ziteeke ku ya dola butereevu, which wenegwerako tujja kuba n'obujulizi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tugenda maaso era ne account ya Centenary Bank okugendeza Pentagon bwebanga zino account zikuli wala, osobola n'okuteekayo tithe, osobola n'okuteekayo offering oba any support. Nolekyo account mu Centenary Bank eri mu manya ga House of Prime Ministers International eye tuli mu mutwe eri namba 31 0 6 00 6M. Eri namba 31 0 6 00 eri mu Centenary Bank eri mu manya ga House of Prime Ministers International yaggulwawo specifically olw'okuŋŋaanyizaako sente ez'okuzimba Pentagon ekkanisa ya House of Prayer egenda okubanga esinga obunene mu bendobero lino lyonna paka e South Africa nga yesinga. Tujja gizimba naye tukyali kweno ekkanisa etaliko bisenge, omuntu kwawulirira radio, omuntu kwalabira TV, omuntu kwabirira ku app, to spending a cent. Naye tuli basanyufu nti it's worth it kubanga bangi abaddamu amaanyi, bangi abaddamu obulamu, bangi abaddamu essuubi. Nolwekyo mbeebaziza abadduse emisinde okubanga mukikwasaganya olunaku luno. Entandikwa abadde nnungi, wiiki bwegenda bwetu atujja genda okudda ku Sunday mu Sunday service nga tubagamba nti contract yawedde, tuddemu tulabe Soloti TV ngeri ku DSTV ne ku Go TV nga tuziraba awatali kutaataganyizibwa. Tuliddamu okwogera ku nsonga eno omwaka ogujja mu mwezi ogw'omunaana bwe tusaba sente ziba za nsonga era buli muntu aba asobola okukiraba kiba mu girasi. Nolwekyo twebaza bulijjo okututegeera. Alozias Bugingo gegange programu eyitibwa Emisingi ku Salt TV, Salt FM ne platforms zonna zetuliko. Programu tujijjamu kitabo kya Zabbuli essula ya 11 olunyiriri olwokusatu. Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. The English version says, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Psalms 11 verse 3. Twava ku byonna bye tubadde tuliko ne tugamba nti abantu nga bwe batandise okuddayo okukola katubajjukize era twejjukanye ffenna bye twayitaayitamuuko nga tuli mu kaseera ka lockdown. Bye twayitamuuko nga tuli mu kaseera ka lockdown twazuula nti ensobi zibadde nnyingi ze lwali tutambuliramu. Abamu twazuula nti emirimu egibadde gikolebwa amazima gennyini gibadde teyinza tuwa future. Kubanga gy'emirimu egikoleddwa emyaka 5, gy'emirimu egikoleddwa emyaka 10, gy'emirimu egikoleddwa emyaka 20, 30 oba emyaka 4. Okay? Naye ng'omulimu ogwo gwowadde emyaka egyo gyonna tosobola kutuula waka kumala myezi 2, myezi 3 n'oba ng'okyayina ekyokulya. Amakulu gaakyo nti investment nnene outcome ntono. Emyaka mingi gy'otaddemu mu mulimu ebirungi ebivuddemu. Naye tuwali ssuubi nti omulimu ogwo guli kuyamba mu kaseera kali aka retirement. Tulowooza nnyo nti retirement ekola ku bakola mu gavumenti oba mu bitongole ebinene. Naye retirement ekola wonna. Waliwo akaseera nga tokyasobola kuleeta matooke kugajja gye gava. Waliwo akaseera nga tokyasobola kuleeta muceere kugujja gye guva. Waliwo akaseera nga tokyasobola kupatikana kukola mirimu gy'amaanyi, tokyasobola kuzimba. Waliwo akaseera nga tokyasobola kwenyigira mu busuubuzi kugenda China. Ennyonyi gy'olaba tugikayanira nnyo era buli muntu ayagala okulinnya ku bbaati. Ne waliwo akaseera ng'olyaga nti ennyonyi nedda nga tagirinnya. So twetaaga okubanga mu buli kye tukola tweteekerateekera akaseera ako ng'emirimu tegikyaliwo olw'amaanyi g'olina. Naye ate emirimu ky'oba wateekateeka ng'okyakola gira emirimu ng'olina amaanyi, ekyo kye kikutaasa. So twakizuula nti abamu emirimu gye tubadde tunyiikiridde
tugimazeemu ebbanga ddene ne investment zennyini ezikoleddwa si ezo investment ezisobola okuvaamu ssente zinaatuyimirizaawo okugeza emirimu gyalabika nti bw'obanga wateekawo njuuzo z'abapangisa zaafuuka nzibu abamu baanyiigira ddala baayomba kubanga yebadde nga package gye wateekateeka okubanga yeneekulabirira oba ne bazzukulu bo oba n'abaana bo naye mu kaseera aka lockdown gw'obanja naye omulaba nti yali alookingiddwawo abamu baasalawo nti kale nja kusigazaawo okwo ku mizigo naye ŋŋenda kutundako ku nnyumba ezimu ez'abapangisa zennyina ngula ettaka lye naagula nundireko nga ndi wagazi nundira awagazi ettaka lye naagula nimireko nime nga we nnimira wagazi abalala bakizuula nti omusaala gw'abadde afuna amazima gennyini bw'amala emyezi 2 oba 3 nga takola abanga atafunangako ku mulimu ekintu kyatutomera abamu ne babagoba nga tebabawadde wadde 10 kubanga nabo ze babadde bakola ze babadde basasulako kati nga bakama baabwe tebasobola kubayimirizaawo abalala babagoba nga babaddeyo okamakati era newankubadde ng'eggwanga lyagenda liggulaggulawooko naye ebitongole bingi tebinava ku system ey'okugaba 50% ey'omusaala lwaki tebinava ku system eyo nti sente tezinaba kudda kampuni tezinaba kuddamu kuyimira ku magulu gaazo kampuni endala ziggaliddewo ddala kampuni endala ziggaddewo abalala bo tibanaba kuddayo ng'ekibaganya okuddayo masomero ab'amasomero tibanaba kuddayo you can imagine omusomesa luli yali yeekalakaasa ng'afuna ssente entono kati okuva mu gwokusatu okutuuka mu gw'omunaana gwe tulimu olwaleero takolanga mulimu gwonna gwa busomesa so abalala badduse ne bagezaako ne bagenda mu birombe ne bakuba amataffaali abalala bagenze mu birime basomba mmere nga bagijja mu kyalo nga bagiyingiza mu kibuga abalala bagisuubulako abo bagijja mu kyalo Solot Media yakavalingako abamu nga basiika chapati basiika mandaazi bakola emirimu gye baali batakolangako abamu beebaza Mukama olwa COVID-19 kubanga sente ze baali bafunira omwezi bazifunira wiiki at least balaba nga basobola okuplaninga okusukkakaawo naye twakizuula nti tuteeka okufunayo ebinaliikiriza ku mirimu gyaffe tuteeka okubaako bye tukola nga tubiramamu essuubi ery'ebiseera eby'omu maaso ng'amaanyi gatukendedde era abamu ne bawandiikira ddala ne bakola business plan nti bwe nziramu n'enkola nja kusevinganga bwenti ne bwenti nsobole okubaako business endala gye nteekawo besides what I'm doing now abalala ne bakizuula nti emikwano gye baalina gye gyali gye basudde mu katyabaga abantu batandika okukola nga babeera mu bulamu obw'okwetowaza obulamu olw'obuteejajata obulamu obw'obutasaasaanya nnyo obulamu obwangu buli muntu bw'asobola okubeeramu n'awulira emirembe naye oluvannyuma lw'okukola obulamu bwajuumuuka obulamu ne bufuuka bwakucakkala ne bafuuka baccakaze ne bafuuka abalyi b'obulamu nga bwe boogera nti balya bulamu bakizuulira mu lockdown nti akaseera akabadde ak'okulya obulamu akaseera akabadde ak'okucakkala ke kaabatuusa mu katyabaga ke baali balimu omuntu omanyi nti lockdown yasanga omuntu ng'alinamu ssente ezitamumala kulya kyamisana kati ngezo z'alina okupulaningirako ennaku 21 zirangiriddwa pulezidenti bwe zibanga basangibwa nazo abalala beewola abalala yayinamu omutwalo yakoma ku mutwalo yayinamu 3 yayinamu 5 yayinamu 10 abalala baali bayinamuko ku ssente mangu nnyo ne baswikinga ne bagamba bakkiriza ab'ebirime okukola ne bagamba kaabulangane amataayi ne batandika okusuubula muwogo twalaba ku luguudo lw'Kalere nga kumpi kati kugenda paka Gayaza
nga buli muntu alina engeri gy'atetenkanyaawo ku kkubo azaaze ssente entono z'alina zireme kuggwaawo zimuzaalire zaanaalyako mu sizoni. So abantu bangi abayimprovisinga bangi bayiye ebintu bingi. Abalala basangibwanga yabadde akola yekka naye nga waka waliwo abantu abatakka wansi wa 8 abatakka wansi wa 5 ate nga abantu bakulu waliwo nti waliwo baana bato. So domestic violence yafubutuka nnyo ne kuba dependency. Omusajja kati bamusaba essente yabadde akola yekka abali ewaka bonna abantu bakulu balya kintu kikulu ng'ekyokukola tikiriiwo. Ebiseera ebisinga stress aviirayo ne mu attitude, depression eviirayo ne mu attitude. Ogenda okulaba ng'omuntu enyanukula gyanukulamu si oli gw'obadde omanyi kubanga ekyetaagisa takirina. So ne tukola resolutions eziwerako nti abantu abali ewaka nga balina amaanyi agakola nga abantu bakulu bonna balina okugenda okukola. Abazungu abo boolaba ne bw'aba yakuzaala olina okucontributinga ku bills. Bills muzigabana eza gaasi, ez'amasannyalaze, eza buli ngeri ebintu byonna ebikozesebwa ewaka. Kasita oyingira mu adult age, kasita ofuuka omuntu omukulu, amateeka gwe gagamba nti muntu mukulu olina okugenda n'onoonya ssente. Era bo kibangwira okuva mu bazadde baabwe kubanga era ne wano ng'ali mu bazadde era aspendinga nga tetalina ddembe liri ery'okuba nti muntu mukulu akuze kyava asituka n'avaawo. Bw'agenda gy'agenze n'asitula expenditure wamu. So olwaleero njagala twogere ne wiiki eno tugenda kuba nga twogera ku bintu bye twateesaako okukola. Abamu twakizuula nti ennyumba ze tubaddemu zibadde very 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 expensive. Actually nga tetuzeebereramu nga tuzibeereramu bantu balala. Oyagala bwe banaakuwera ekitiibwa nti woosula naye ng'ate ssente ezigendayo oli mu kufiirwa future. Ospendinga kinene. Ekimu ku bye twazuula nti akakuba akayingiza singa mbadde wano nyinawo olubaawo n'empandiika. Akakuba akayingiza tugeze tukube ekifaananyi kayitamu emmotoka emu mu kuyingiza naye ate okusaasaanya kugenda mu trailer 10. Ekkubo liva eringa ttono eriyingiza bwe zituuka eno gye zisaasaanira ne wagaziwa nnyo. Ekifaananyi kize you can imagine nga awava ekyokuyingiza emmotoka emuli ekkubo naye bwe tutuuka eno gye tusaasaanyiza wayitawo trailer 10. So expenditure ziri waggulu. Abasinga obungi tuyise mu bulamu buzibu, gw'olabirira bazadde bo, gw'olabirira bato bo, naye ate n'ennyumba naye n'ogenda mu y'abalala togiriimu ku lwo girimu lw'abalala. Banaalaba batya woosulanga si weewo abajja mu kalaasi yo. Twakizuula nti waaliwo mu bulamu bwe tubadde tutambuliramu okwewanika, waaliwo okwereega, waaliwo okwepika, okuyingira mu mayumba abalala ge banaasiima naye ng'ennyumba ekumalako ssente. Balandiroodi bwe baatandika okanula amaaso ne tukizuula nti twetaaga ogenda kati mu nnyumba ze tusobola. Actually nga mmaliriza ekitundu kya puroguramu eno y'emisingi gy'olunaku olwaleero, nga mmaliriza ekitundu ekisooka kino kye njagala otegeere nti COVID-19 kye yasinga okukola kye tusinga okugamba nti kino kye tuba twenyumirizaamu kyekoze yatuwa abavubuka kye bayita level. Wangi yatuwa abavubuka kye bayita level. Buli muntu yamanya bwe yenkanira ddala. Buli muntu yamanya bwe yenkana. Ennyumba gy'osobola wagitegerera mu COVID. Newankubadde nga tonateeka mu nkola kukyuka kuva mu eyo ogirekera bagisobola. Bannannyini mayumba nsaba muntegere bulungi. Bano abantu abanaatandika okudda ku levo zaabwe togenda kulwa abapangisa. Nammwe mugenda kifunamu nti agenda okubeera mu nnyumba yo y'oyo atasobola kulemerwa kusasula,
yo yatasobola kuwa excuse. Actually nabagamba mu njiri nti bw'oba n'ekintu ky'ogenda okukola oba ne bw'obanga tonaba kifuna ky'ogenda kukola naye ng'osonda wandibadde mu nnyumba eno empangise osasula emyezi egiwera so that ofunawo akaseera akabaako ekirala ky'okola sente ez'okuba nti buli nnaku 30 ez'omwezi ogenda kusasula newankubadde nga kiwulikika ng'ekiri mu favors naye si kirungi okubanga buli nnaku 3 odda mu kintu kyekimu. Bw'oba osobola sasula emyezi 3, bw'oba tosobola 3 sasula emyezi 2, bw'obanga ekyo kisukkako Mukama ng'akuyambye sasula emyezi 6. Ate bwe kiba kisobokera ddala nga Mukama ayina engeri gy'akutemeddemu ekkubo ennyumba y'abandi gisasula omwaka mulamba mubeere n'obuwandiike omwaka ogwo gwasasula gugenda okugwako ng'enju yeewedde. Sente z'ennyumba olabanga entono naye zitaataaganya. So okugira kuti nti bakubanja obanga yasasudde jjo ogenda okulaba nga bakubanja. Okuwaayo advance tesaana kuweebwayo ng'oyingira buyingizi nnyumba mpya kyokka. Bw'oba oyagala to have a breathing space, bw'oba oyagala okussa ku mukka obeeko ebirala by'okola, nannyini nnyumba musootingenga mangu gw'okola ebirala. We tuli ku Salt Media tupangisawo bupangisa naye tusasula ebbanga ddene ne nannyini nnyumba ne yeewuunya kubanga tetulina bwe tusobola kukwasaganya bintu bya satellite, ebyuma bye tulina okugufuna ebipya, kamera, ebyuma ebibalaga live eby'omulembe ng'ate ne Land Road naye tuli ku bampa. So tufuna engeri gye tumukirya nga tuga nti egyo emyaka 2 tugyesonye oba omwaka tugwesonye lumu tuligenda okuddamu okwogera naye nga twamaze dde okuzimba headquarters ezaffe. Kibeera mu favors zo bwe wejjako omugugu ogwandibadde ogwa buli mwezi noweetikulako emyezi 3. So abamu kye mbagamba mwakizuula nti ennyumba gye mulimu kati abantu bali oyagala okweragirako bajje basime nti oli mu nnyumba nnungi and so forth and so on. COVID yakulaga nti tebalina nawe bayita kukyalira. At the end of the day nyumba esigala yo. Okupangisa ennyumba oba responsibilities zaffe zifaanagananga kuwasa. Embaga ebeerako abantu bangi, amaka gabeeramu abantu aba wangi. Embaga ebaako abantu bayitirivu, amaka gabeeramu abantu aba babiri. Nolwekyo kikulu nnyo okumanya nti kigwera waani. Bano bwe bakyala ng'oli wagazi ng'oli walungi and so forth and so on. Kigwera waani ani asasula rent. You understand? Nolwekyo kano ke kaseera Mukama bw'abanga agenza ggulawo a window of opportunity. Eyali akitegedde nti ennyumba gy'olimu ekuleega. Reduce the costs. Cut the costs. Nannyini nnyumba muwe ssente muwoninge mugambe ogenda noonya ennyumba. Abamu weetaaga kuva mu nnyumba ya mitwalo 8 ogende mu nnyumba ya mitwalo 10. By the way apangisa ku mitwalo 7 8 oba 5 okutuuka ku obukadde 10 oba 2 mwenna muli bapangisa. Ate era Land Road owa room emu okutuuka ku Land Road ayina mansion ayina olubiri gobaga nti oyo wakikomera oyo kumpi ayina State House bonna ba Land Road. Okuva ku walumu emu okutuuka ku ayina olubiri bonna ba Land Road. Ekibagatta tewali ababanja, si size ya nnyumba. Era bwe kito n'abapangisa okuva ku nnyumba entono ennyo ey'emitwalo 2 3 emeka paka ku bukadde 30 mwenna muli bapangisa. Tewaliwo n'omu ayina bwannannyini. Nolwekyo kirowoozeeko. Njogedde ku ekyo katuwummulemu tukomewo twogere ku birala. Unless nga tukatinze costs. Embeera ya COVID ne bw'eba evuddewo nga buli kintu kyonna kyaggulawo, abamu mujja kusigala nga munyigirizibwa olw'okugaana okuyiga oba okuyiga ate ne mugaana okuteeka mu nkola bye muyize. Ennaku zino nayigayo ekigambo ekipya nti when you plan you don't do a follow up, no, you fulfill. Kiwandiike, when you plan you don't do a follow up, not at all. What you do after planning is to fulfill. You take action
to fulfill the plans. So akagambo follow up kanafu fenna tugende mu area gye bayita fulfillment. Katumulemu katono sigala ku Soloti Mukama akumpera omukisa tovaawo nkomawo. Soul Television Femunyo. Nsaba otegeeza omuntu yenna naddala abavubuka launch ya Levikson tugenda kugiteekako nga bwe yali Levikson yalonchingako launch nebeera y'amaanyi olw'okutaano lwa weekend ku ssaawa 4 tujja kuteekako repeat ya launch ya Levikson. Abavubuka mena n'abakadde temusubwa olw'okutaano terujja kuba lwa night prayer ejja kuba launch ya Levikson ejja kutandika ssaawa 4 zennyini but it will be on TV ejja kubeera ku Soloti TV ku radio kujja kubaako enjiri era n'essaala ejja kubaako naye ku Soloti TV buli omu mugambe olw'okutaano terujja kuba lwa night prayer lujja kuba lwa kuteekako okwejjukanya repeat eya launch y'omwana waffe Levikson. Nolwekyo n'omulala mugambe Friday at 10 p.m. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ensonga eno nkulu kanjiddemu njikaatirize. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Katonda ayinza okuba alina omulimu gwe gw'ayagala okutuma era ng'ogenda gukola. Olina bye weetaaga naye okukulembeza ekya Mukama kimuleetera naye okukulembeza. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Ensonga eno enkulu ogiyingiremu ogiwandiike. Ogiyingire mu wiiki tulinaemu yokka. Kinajjukirwa bulungi mu mwezi gw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 13 omwaka 2019 ogwaggwa. Katonda lwatutwala ku DSTV ate ne GoTV. GoTV yo twagendako mu gw'omunaana GoTV twagendako mu gw'e11 nga 13. DSTV twagendako mu gw'omunaana nga 13. Simanyi lwaki zonna ziri 13 naye omwaka gwagenda okugwako nga yonna tugenzeeyo. Ebisaanyizo by'okubeera ku DSTV byonna twabituukiriza naye nga tebalina slot ku satellite nga tuba tulina okufuna ewalala satellite gye tusasulira bo batudownloading nga batujja okwo batuteekeko babadde beesigwa. Actually GoTV ne DSTV tebatusasuza kintu kyonna. Azaamu TV tetusasuza kintu kyonna okulaba Soloti. Zuku tetusasuza kintu kyonna okulaba Soloti. Free to air, of course, yebeera free to air. So twebaza Katonda olw'abantu abo. Kati mujjukira nga twekolamu omulimu. Kati twetaagayo okubaako obuuma bwe tugula ate twetaagayo okusasula satellite tusobole okubanga naffe kyetweyama nti tunaabawanga sigino aba DSTV tubenga tukituukiriza. Abooluganda saagala ogenda okutula ku TV yo Soloti nga yavuddeko. So singa tubadde tuli mu church twandikozeseza oboolyawo eziyinza okuba nga zirabika. Church zimaze akaseera ate era akaseera ako kezimaze tetumisinze service. Tetumisinze service. Kanolwekyo kwata ekitabo n'ekkalaamu. Katonda bw'ayogera naawe okuteekayo ssente mu wiiki eno emu yokka tukiryalinga ekyo kiveewo. Tulina akawunti ya $1 eri mu Absa Bank. Akawunti ya $1 eri mu Absa Bank. Giwandiike ndowooza oli ready. Eno gye nkuwa ya $1 eri 6 00 47 93 41 Our dollar account in Absa Bank. It is in the names of House of Prayer Ministries International. Its account number 600
47 93 41 0. Katonda baba ina kyayogedde nawe ng'osobola okututerayo ku dola era tujja kujja n'obujulizi era tujja kujja tuyinza obutayogera amanyago naye tujja bagamba nti ekyo kiri sorted. Enjoy Sorority TV without interference. Ate osobola okubanga gwe toziina mu dola kankuwa account eya Uganda shillings era eri mu manya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Account eyo eri namba 600 29 7 8 account ya Uganda shillings mu Absa Bank. Absa Bank ye yali Barclays Bank eri mu manya ga House of Prayer Ministries International yo ya Uganda shillings. These two bank accounts can be used for tithes, for offerings, for support, for a noble cause like this one. So the Uganda shillings account in Absa Bank is in the names of House of Prayer Ministries International, account number 600 29 76 80 then 1. Those two bank accounts can be used to this cause of renewing the satellite contract. As you remember, we had separated the satellite that carried our signal to the South Africa headquarters where there is DSTV. So ne batuyamba ate bo bennyini awo ebyuma ebikola eyo byabwe ne bagikomyawo Uganda ne bagiteekako buli muntu n'abanga ajenjoyinga. Mukijjukira nga kyaliwo mu gwa 8 omwezi Beguti omwaka oguwedde. So kigenza okuddamu okubaawo nga kyakitekuŋŋaana nti tusobola okuŋŋaanya ssente tuziweeyo. Ate n'embeera si ennungi ennyo naye ne mu mbeera embi tusobola okubaako kye tukola. Nsaba Katonda abaviireyo. So osobola okuzireeta mu kaashi twetaaga $5,000. Osobola ozireeta mu kaashi osobola okukwata z'osobodde mu wiiki odduke mu bank. Tulina Monday to Friday. Nolwekyo ku Sunday nja kudda na bujulizi nti ssente twazisasudde obumu obwetaaga ogula twabuguze buli kimu kyawedde. Katonda abampeera omukisa olw'ekyo. Era Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo nsaba okusabira abantu bano bo bennyini be bateeka Sorority TV ku DSTV. Bwe twatuukiriza ebisaanyizo multi-choice bye yeetaaga nabo ne batuukiriza naye nga tebalina space. Ne tupangisa n'abakkiriza era ssente bazireeta mu nnaku 3 ne zigwayo. Ne tupangisa satellite. Mukama bawo omukisa bonna abakiyimiramu. Waliwo kati abagamba nti sirina mulokole ne ngenda kudduka ku account ngenda kutwalayo $1 oba ngenda ku ya Uganda shillings. Naye tudde ku Sunday ng'ekyo kiwedde. Mbasabira omukisa okuva mabega ddala wa jjajjaffe Ibrahim ne Isaka ne Yakobo. Mbasabira omukisa ogutalina buyinike. Mbasabira omukisa okuva eri Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Nsaba namwe bwe mukwatako biraba omukisa. Nja kudda ku Sunday nga bakikoze wakati mu wiiki nga Katonda yakimaliriza. Mpe obujulizi naawe olyoka ogwe mu bujulizi bwo mu linnya lya Yesu. Nkusabidde azitwala ku account ya $1 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International account njikuwadde. Nkusabidde azitwala ku account ya shillings eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International account nawe njikuwadde. Account ziri mu Absa Bank. Katonda nga bali omulamu adduka embiro abawo omukisa nga mugenda okudduka embiro nga mukituukiriza abalokole n'abatali balokole. Sorority Media yaffe. Mukama abampeera omukisa nga mukikola. Mukama abampeera omukisa nga mumaze okikola. Mukama abampeera omukisa nga mwenyoyinga Sorority mu mayumba gammwe mu linnya lya Mukama Yesu. Amiina. Ninze bujulizi. Amiina. Soul Television Femunyo kulisaayo mbakulisizayo ddala mu bulango obwo nabo obutabadde bungi era nga njagala kubebaza abajjumbira campaign zonna ezirabika ndisobola otuyamba okuyimirizaawo ebintu bino bye tukkiriza nti bizimba omwoyo ate era bizimba n'omubiri bizimba obulamu
Nolecho mwebale nnyo mwebalire ddala abagenda ne mujjumbira account sezo ne mulabika nti mutugondezaamu naffe yessaala yaffe Katonda abagondeze mu buli kintu kye muba mukola abateremu obwangu waliwe tukomye nga tetunagenda mu break tugambye nti ekigambo kino kye bayita follow up kigambo kinafu twagala okuyingira ekigambo kye bayita fulfillment okutuukiriza so mu kaseera ka lockdown era nkyakuddirayo abantu bakizuula nti ebintu bye balina mu nnyumba binywa amasannyalaze okukamala obukamazi luli byali tebitegerekeka kubanga ebyenfuna byali bitambula bulungi kati lwotegedde nti weetaagayo ensawo y'amanda ne muva ku kuuka kyetaagisawo engeri ekendeeza ku nsimbi ezisobola okgenda kuyaka atasoboka kubanga omuntu wa bulijjo tebagenda kuwa 3 phase ogenda kubeera kuyaka mwalabanga amasannyalaze dakiika emu gaba gaweddemu actually tulina okutwala lessons zino nga zaali very serious olw'ensonga nti abantu baamanya nti kati tulina okusiba amazzi galeme kugenda nnyo tulina okugyako switch za water heaters amasannyalaze galeme kugenda nnyo tulina okukendeeza okukozesa kuuka abantu ne bagula amanda abantu beenyigiramu ne balaba expenditures wawe zibadde ebintu ebingi ebiri mu nnyumba ebitwala amasannyalaze ebimu abantu babyesonyiwa so abantu bagenda okulaba mu compound zaabwe nga mulimu emmotoka ezitakyalina mugaso kubanga ng'owakagaali afuuse owakabi n'owa pickup engeri yonna eya pickup oba akagaali ng'oyo yaliko emmotoka zonna ne zipaakinga awo naye nga we zipaakinze ate ekyokulya lutalo naye ate n'emmotoka mwetaagisaamu amafuta ne bw'oba ogambye nti ogikoleezaamu era eba etwala eba eri mu kulya eba eri mu kunywa so twakola resolutions twapulaninga nti emmoloka zino zigenda kutundibwako wasigalewo emmotoka eziteewalika tuve mu lakizaaliyasi ebintu ebya lakizale ebintu eby'okwejjajatta eby'okwejakajaaka ebyo byonna tubiveemu tudde mu bulamu obuli real ekigambo ekirala kinzigidde twazuula the reality of life obulamu abantu badde batambuliramu nga tebuli realistic obulamu nga buli artificial nga bwe tugambye nti ng'opangisa ennyumba gy'oteetaaga kubanga oyagalamu baba bakusanga naye nga n'abantu bangi emmoloka ze bavuga tebazeetaaga naye munnange ate wasoma ate olina mikwano gyo kati banaakulaba batya nga tolina mmotoka so kati tewaali waddamu byakulaba kubanga n'emmoloka yali epaakingiddwa tewaali waddamu byakulaba kubanga ne waka wali tewakyalibwa nga buli muntu bamusibidde wuwe good enough ne tukifunamu enough experience ne tukimanya omwezi gumu emyezi ebiri at least emyezi esatu abantu bangi baali bali waka ne tukizuula nti emmotoka zino singa zaavaamu sente ne zigula ettaka ne liteekebwako projects ebintu byandibadde birungiko okusinga bwe byali bitunyiga so eyakola resolution okutunda emmotoka eya planning okendeeza ku mmotoka ezipaakinga ne zijjulaawo nze nzize kujjukiza to fulfill. I'm not doing a follow-up. I have come to remind you to execute. Nzize kujjukiza oleme kwerabira. Teeka mu nkola. Muteeke mu nkola bali bakirabye nti amayumba gajjudde ebintu. Naye ng'ebintu ebyo bisobola okuvaamu ssente ezigula poloti ne musigazaamu bye mwetaaga byokka. Oluusi mwali timulabanga nti ssente zaagenda mu bintu nga tebizza ssente. So, si mayumba manene gokka abamu ekibatiisa okusenguka
ennyumba ze muli munene nti ebintu ebirimu tebijjaayo mweri ennyumba ya saizi yo wangi mwakizuula ng'ebintu ebirimu tebijjaamu mweri ennyumba eya saizi yo kati ebintu ebyo ke kaseera bitundibweko musumba tewali agula tewasobola kubula wagula gwe toyina wiiru gwe tonaba kulaga nti oyagala okutunda naye bw'oba ng'oyagala okutunda abagula TV weebali abagula agatebe aganene weebali abagula agafiriji aganene weebali abagula buli kintu kyonna weebali ogende mu nnyumba mwonoosituka ng'oyambuka mpola mpola nga buli ddala ly'otuuseeko lyeryo ddala olituuseeko abamu mwakitegeera nti okwapulayingira looni nga yakugula mmotoka tekyali kyamagezi abantu baafuna enjawulo wakati wa assets ne liability assets zaalabirira abantu liability zaafuukira abantu emigugu liability engereza ku mamotoka ngereza ku bintu ebyo by'omu nnyumba ebyalabika nti byatwala ssente nnyingi abooluganda bwe tuba tunaakulaakulana tulina okulekerawo okukolera abalala ne twekolera. If we are to succeed, we must stop doing things for showbiz. We must stop doing things on behalf of other people. We must do things for ourselves. Bw'oba opangisa ennyumba ogyepangisa togipangisa kweragira ku balala. Bw'oba olya looni nga wezigenda otegeerawo sigamba nti weetaaga okukyusa emmotoka eri bagirabye nnyo kati otya n'okuddamu okugivuga buli omu agamba akamotoka okalemeddemu. Yes, akamotoka akalemeremu ng'oyina omulamwa. Kinyuma ogenda okuva mu kamotoka ako ng'amaka ago gawedde okuzimba nga galiko n'ekikomera. At the end of the day kye twetaaga emmotoka esobola okutujja wano ku point A ne tutuusa ku point D. Tetwetaaga kubanga tukyusa. Olina okukyusa n'ekigendererwa. Twakizuula nti n'emmere ennyini ebadde eriibwa ewaka ebadde nnyingi kubadde kudiibuuda. So emmere eremerawo n'eriiriddwa ng'olaba nti eremeddewo nnyingi okusinga eyo eriiriddwa. Ekintu ekyo mu kaseera ka lockdown kyaviirawo ddala nga tewakyali mmere eremerawo. Emmere ng'efumbibwa ng'emala bumazi. Eri gy'olaba esigaddewo tuyinza okuguyita omukisa nti tulya ne tulemerwawo. Eyo mboozi eba y'abaana bato. Eri gye tubeera tulya ne tulemerwawo tusindisa bigere. Enjawulo yaffe n'abazungu yeeyo nti it's just our mindset that has to change. Omuzungu tafumba mmere yakwonoona. Actually balina bato basiwuukiramuko okumpisa kalicha yabwe si yaffe nti omwami abeera awo n'omukyala ng'ali awo. Omukyala n'afumba omwami bw'aba tagamye nti enjala emuluma. Omukyala afumbawo obubwe. Omwami bw'aba yafumbye afumbawo obubwe. Era obwo bw'afumbye abumalawo. Wangi obwo bw'afumbye abumalawo. Bw'owulira nga bw'amaze okuggiisa naawe oyagala kulya nga naawe weesiba epuloni ng'oyingira kiyungu nga naawe ofumbawo obumere bwo. Kalicha yaabwe yanjawulo nnyo ku yaffe nti buli omu amanyi okufumba bamujja buto nga amanyi okufumba emmere ekika ky'emmere kye yeetaaga. Kati enjawulo gye balina naffe nti bye tulya si bye balya. Si byagenda kuyunja ttooke ate kuwaata ate kusaaniika ate kunyiga ne begaba amatooke nga bagalidde be baatuyigiriza empisa eno embi gy'olaba ey'okugoya amatooke nga abagoya akawunga. Oli kati bangi abafumba amatooke n'amala n'agayisaamu omulala. Ago si matooke. Oba osazeewo okulya akatogo lya akatogo bw'eba nnyige lya nnyige. Naye abazungu tuboogerako bwogezi ne ku mikolo. Oli bw'abanga agenze ku mukolo n'aleetawo akamere kaamalawo. Era bamugambako awo bataano bananga addayo ku ntebe.
bamugamba mama gobeganga muzungu ojjayo nga ka muzungu awo no muzungu alabika takyalya nnyo naye ne bana bagamba nti toli muzungu olya abaga nti oli muzungu baba bagamba nti si bazungu balya nnyo emmere gye bateekako tibagimalawo ku mikolo wangi emmere gye bassa ku masowaani ku mikolo osanga omuntu ng'ayina olusozi naye nga talina kyagenda ddukolako ekyewunyisa nti abamu ne batasobola kufuna mmere naye ng'abalala batutte gye banaalekawo nga babagirekawo ewaka kaze katambula butambuzi ewammwe waka gye mufumba musobola kulyako bitundu 25 ku 100 ensavu mu 5 obisangawo nga bitotoogana byonna so naye mu kaseera ka lockdown twayingira system ng'emmere efumbibwanga yeyeemala wangi twayingira system ng'emmere efumbibwa yeyeemala ate ng'abantu basigala bonna bakkuse twakyogerako mu puroguramu ey'emisingi nti tulekeraawo okubeerangawo nga tuliwo lwakulya we should stop living for purposes of eating. We should adopt the culture of eating to live, not living to eat. Tuyina okuba n'empisa eno ey'okuba nti tulya kubeera balamu tetubeera balamu lwakulya abali okubeera abalamu n'emmere gye balya yennyini etuuka akaseera nga ddagala nti dayate bagitwala nga kintu kikulu si kumala gayiwa bintu mu lubuto abasawo b'e Uganda wano njogera ku basawo ba physicians njogera ku basawo abakugu sente ze basinga okukola mu Uganda wano ng'ogyeko endwadde ezirumba ensi basinga kukola sente ku bantu abalya funduukululu kiŋambira akuliraanye abasawo b'e Uganda kliniki paka ku level ya hospital in fact twafunawo n'abaali batandise oba bakyali muntuza mwebali niye bafuna bakasitoma bangi ne balaba nga tebakyetaaga kulanga nga booza mu lubuto kubanga embuto zipakirwamu ebintu bingi nnyo so obwana obuto abantu abakulu batwalibwa mu kliniki olw'ebintu ebingi bye babeera balidde buli lunaku abantu abalwala kye bayita food poison nga kye kibatawaanyiza tobala abantu abajjanjabibwa constipation olubuto okwesiba tobala naye ng'ekireese ekyo ne sebusaata buddwa olinamu chapati n'oyongeramu ne bw'oli amenvu tegakuyamba kubanga ate wasoose n'osibamu enkokoto y'eŋŋaano oyongeramu ebintu buli kaseera so dayate twetaaga okugitwala nga kintu kikulu abakugu bagamba nti bw'ogaana okulya ng'olya emmere ng'eddagala ojja kulya eddagala ng'emmere wangi abakugu bagamba nti bw'ogaana okulya emmere ng'eddagala when you deny yourself to eat a diet that is like medicine, then you will eat medicine as food. Be bantu bosanga nga yine ebitereke nga alinga ina kliniki ewaka gana ino okumirako bega negana ino okumirako bega negana ino okumirako bega ti kwegamanga amakerenda ne boga mutera kusowani kati gafuuka mmere abamu basalirwa okutuuka okufa nga amakerenda ago tebagaleseeyo so bw'ogaana okulya ng'olya emmere mu kategore y'okuba nti emmere ogirya kubeera mulamu ogirya nga ddagala enkomerero yo ogenda kulya ng'eddagala ng'emmere oba kitegerekese lyanga emmere ng'olidde eddagala ekyo bw'oba okigaanye gye bujja bajja kugabula eddagala nga liba lingi ate lya buli lunaku ng'emmere nkitadde nolwekyo tuddeyo economically twecontrolling
economically to controlling tubere n'ekigendererwa. Let us live a purposeful life which enegenda tunyumira nnyo kubanga nja kwogera ku kigambo ky'okwezuula, nja kwogera ku kigambo ky'ekirabo. Twezudde mu wiiki, twezudde mu seasons ze tuyiseemu. Abamu okizudde nti wali teweetaaga kubeera mu ofiisi wadde baakugamba nti byokola birina essential, naye nabo bakizuula nti ate oyina woogasiza okusinga w'obadde oconcentratinze. Bw'obanga bakizuula nti oyina woogasiza, nzize kukugamba time to fulfill. Zanyira mu kisaawe ky'otegeera, zanyira mu kisaawe Katonda kye yakutonda okuzanyiramu. Ojja kulaba nga byonna bitambula bulungi. Teri kitutawaanyanga kubeera misplaced. Ng'oteekwa kuba musawo naye ng'ate olabika oli mu kintu kirala. Oteekwa kuba musomesa naye ate olabika oli mu kintu kirala. Oteekwa kuba naddundiro naye ate oli mu bantu. So nga bye wandikoledde mu ddundiro byandiyambye nnyo ng'ozze mu bantu. So tugenda kwogera ku bintu bingi naye ndowooza kankusibirira entanda nga mmaliriza olwaleero. Byonna bye wapulaninga ekibireetera okutuukirira kye kino. 1. Kwesiga Katonda. Awatali Katonda tewali kigenda. Number 2. Kuba na mutima mulungi. Omutima omubi gwavuwaza. Omutima omubi guzze emabega. Ngambye number 1 kwesiga Katonda. Number 2 kuba na mutima mulungi. Number 3 kuteeka mu nkola. Weesige Katonda, ba n'omutima mulungi, teekanga mu nkola. Fulfill your vision. Fight for your vision. Pursue your vision. Kyogoba kigobe ate n'omutima omulungi. Bwe njogera ku mutima omulungi kigazi, kitegeeza ne bw'oba ova mu nnyumba y'abandi ng'ogendamu eyo gy'osobola, eno tolekanga ogyonoonye. Yiga okwagaliza abantu abalala, yiga okubeera n'omutima omulungi. So tujja kwongerezaako mpola mpola. Njagala kuddamu okubeebaza olw'okuba nga mwakitegedde nti gwe guno mwezi ogw'omunana gwe twagendera ku DSTV ne mubanga mwakitegedde nti tulina okurenewinga contract ya satellites ezituteekerayo ekifaananyi ekyo ekirungi ku DSTV. Bw'oba olinamu duka misinde zitutere ku akawunti, tujja kubeera held accountable, naye yeno ye wiiki gye tulina okurenewinga contract eyo. Batugumiikiriza batuwaddemu wiiki emu, mujjukira nga twagendako nga 13 omwezi gwali gwa 8. Nolwekyo mwebale nnyo abakikozeeko, ate n'abakikolako duka misinde, tukole obuweereza nga tebulina interference. Mukama abampeera omukisa, nziramu n'okulanga nti olw'okutandwa wiiki eno tetujja kuba na night prayer ku TV. Ku radio wajja kuba yesaala yaayo, naye ku TV tugenda kukola replay eya concert eyali eyatandika replay eya Levikson. Abavubuka bonna mbagambe namwe abakulu mubeerewo saawa 4 zennyini ku dot. Friday tujja kuba nga tuddamu okwejjukanya concert ya Levikson omuyimbi wa gospel ne banne bonna abaaliwo. Amawulire ga Solo TV gayingiddewo ne program za Solo FM nazo zigenda maaso. Nze kambagambe nti I salute you and I wish you the best. Musigale ku Solo. Stay well. Soul Television, Femunyo. Up next on Soul Television, Omunyo Kusatu. Up next on Soul Television.